Abaana bafudde mu bbaasi abayitirivu ennyo. Kino kitukugatako nga ffenna, era waliwo ne mukwano gwaffe Kalibbala, Kalibbala and Sons, bambi bafiiriddwa family member, abadde mwana wa sister we. Mulabye ng'akaaba amaziga. Si kibi nnyo, si kirungi nnyo. Tusaasira abantu mwenna abafiiriddwa. Wabula Bannayuganda mwongedde okulaba omugaso gwa union mu ggwanga. Union y'ebyentambula ekwasaganya aba booda, aba takisi, ab'emmotoka ebinene n'aba baasi, mwongedde okulaba omugaso gwayo. Amazima, ababaddewo ng'akabenje kagwa bagamba nti omusajja emmotoka yafunye obuzibu ne bamugamba, "Tufune emmotoka endala," n'awalaza empaka. Ndowooza ng'alaba bafuna emmotoka endala talya ssente, naye omusajja ng'akutte future z'abantu mu ngalo. Kati abaana baffe ne bafiira mu njega bw'etyo, abatazikawo, abakutuse emikono, abafunye ebikyamu ku bwongo, abakutuse amagulu, abanuubusa emitwe. Obulamu bw'abantu tubwesigisa abavuzi ba bbaasi oba abavuzi ba takisi abatali ku mutindo, abatalina gye beewandiisa, abatalina layisinsi, abatalina yunifoomu, gw'otamanyi gy'ava. Kyova olaba nti union buvunaanyizibwa bwayo singa eba ekkiriziddwa, kubanga Abannayuganda singa bagaana ekintu kiba tekijja kukola. N'olwekyo ffenna abazadde n'abatambula ku nguudo twegattiramu okuyingira union, kubanga union eno, omuvuzi wa bbaasi, kati kankuwa ekyokulabirako, osanga omwana avuga Sinotruk n'agikuba ekigo ne muvubamu akavubuka nga kalina obuviiriviiri bwe buti, tekategeerekeka, tekalina buvunaanyizibwa, tekaliiko agamba, ne kaddukira ebundi bujjo nga kamaze okusuula Sinotruk mu nnyumba ng'essa abantu bana. Osanga omusajja avuga baasi nga lusajja sajja olunywa segereeti, temumanyi gye lusula, lulina ebizibu byalwo, temumanyi nnaku yaalwo. Omusajja n'afuluma mu baasi bw'ati, era kyemmanyi oyo yadduse n'agenda n'afuluma baasi, n'otula omuntu abadde avuga abantu ba bulijjo, abantu abakulu abalina future, ne weewuunya. So singa twembula esinga union mu ggwanga, owa boda boda ajja kumanya waava, erinnya lye, enamba y'essimu, enamba ya pikipiki. Owa takisi ojja kumanya nti owa takisi ono w'Entebe yekiri owa Muhammadi, alina emyaka 35, alina kaadi ye. Era kampuni ezimu ez'amabaasi zigenza zirongoosa ekintu ekyo, twebaza aba union. Ne boda boda egenza etereera, naye omulimu gukyali gw'amaanyi, naddala fe ababawa emirimu ne be basaabaza, kubanga ate era waliwo baasi endala ze bakutte ebbiri nga zirimu abaana kumpi 100 plus, naye nga ate baasi bagigamba license to carry 65 people, n'ogisangamu abaana 120, kitegeeza edabolinze. Tolina kyomugamba. Twabadde jjo tuva emubende ne tusanga kibaasi nga kituli mabega, bwe kivuganga wano, bwe kipaakinga tekikuba indicator, nga kikadde, bakikolobola. Tutunulira akasajja akakirimu akakivuga, nga omanyi omulalu ng'apakuddewo emmotoka yo n'adduka, naye nga ye musajja avuga baasi yabadde enkalu. Kati n'olwekyo tulina okwembula esinga enkyukakyuka, naddala union ezze jo yabadde eri mugaba paadi, yatandise project yogaba paadi akadde kalamba ku bawala, akadde kalamba. Naye nze aba opposition oba abantu abalala abeefuula nti bo bamaanyi sinnawula bakyogerako, ekitegeeza nti eggwanga lyaffe ebintu ebijja nga byamakulu tubikuba. Honourable Balamu ne Honourable Nammeere bali mu kutambula nga bafuuzaanya basente za gavumenti ku projects, ate abantu ku social media bayomba nti lwaki mubaswaza, ate bo bennyini bagamba mugende mubafuuze, mubakube emiggo, mubakwate. N'olwekyo Bannayuganda, enkulaakulana ejja kukosa ffe bwenaaba tezze. Kati abaana baffe bafudde abatazikawo, olusajja oba lwadduse tewali amanyi. Naye abavuzi ba baasi, era njaga kwebuuza bannange, kiwuka ki ekiri mbavuzi ba baasi n'aba Sinotruk? Aba union mutunnyonnyole bannange, mwongeremu amaanyi, mukwasize eddala empisa. Baasi zonna oba zibalibwa, omuntu afune license okuva mu union avaawa, alyaki, alina abakyala bameka? Omuntu ava ewaka ng'alina ebizibu n'akwata abantu 95 n'abateeka mu baasi n'abavuga nga bw'ayagala. Omuntu ava ewaka n'olaba akavubuka kato kagenda kali ku ssimu, kali ku Sinotruk etisse ekkakaserengeta esinda, naye kali ku ssimu, netegulukuka nerumba abantu nebatta, tewali bavunaana. N'olwekyo weyune union pads, weyuneyo n'amazzi ga union, ebyokunywa bya union, saako nokwe mwe abavuzi b'emmotoka naffe Bannayuganda twembula esinga union, tuginoonye gyeri, tugiseemu amaanyi, tulabe nti abantu bano oli bwankolako ekikolobero nzuula waavudde.